agulumizibwe Musumba 2010 nga tuli ku country review watujjayo okusooka nzijukira abantu twalinga mukaaga n'otukwasa ebbaasa buli omu nti bugenda kuba kampegaani nga mutute ebbaasa ewammwe ng'ebbaasa ezo omwami asaba kumuzaala mu famire Musumba 2018 omwezi ogw'omwenda natwala omwami wake waffe okwanjulwa ng'ate tebyali byangu sitepu nga yagamba tewali alitwala aga amawanga agagawakanya amagenda go teri alireeta wano musajja kamalirize obujulizi buno nina gwegendo kirangirako omwaka guno nga tegunagwako obasuuleko ekirooto ky'entiisa ewammwe nga mbaga kwanjula introduction ligwanga likuviire that nation lose you Musumba tekira watulangirirako okugula ettaka Musumba twagula ettaka eryasooka amiina yayika ssatu netudamu netugula ettaka eddala lyayika munaana kubira Yesu engalo ez'amaanyi tugenda mu maaso mugende Mukama abongere mu linnya erya Yesu gwe nakugamba ki